camino y el paso, paso, oh, paso. Mulamu, mulamu. Bueno, tudolowooza. Tudolowooza kyonna. Mulamu, bueno, oli mu birowoozo. Sirina nnyo birowoozo by'amaanyi bye ndimu. Just mbadde ndowooza bulowooza ku bya mirimu gyange. Nga baba Jasi yakumiza mulamu. Oyo bwatyo ye ebintu bye bwe bityo bwayogera gw'oyinza olowooza byayogera bitegeeza naye ng'ate nedda. Nimpozi kye njagala okubuuza. Ate bulijjo nkyerabirwa kikubuuza ndowooza sifuna budde. Gwe ne Jasi taata wo ne mama oyo. Julie! Julie! Namukanze. I got this feeling. Chokana we anam sadya na inga tomu agala angaku. Katidalo vubabula mochi. Kwa mtima gusi msanyufu. Kale Juma wange namuleka yu mchalo. Na inga mazima gwe njagala. Kati chokolachi. Sisobola kudda yu mchalo. Echokola nchitegede. Kano kaluka kekalino kubera umujifo cha Juma. Uliwe nani bade netagira Juma? Kwa kekali nukolao. Kwa kankole chikagala. Na mtima kwenye gufune kusanyo. Ate chirunji nkeso volila. Teba ina nyonja ulo na Juma. Kasovolo kola Juma chakola. Halesi na mtima kwenye gufune kusanyo. Yesa nyuli Kampala andifunye. Na yobula mbwanga wina chekwitaka. Juma, Juma! Musirike, musirike te wabeye nyanya. Musirike, ejifo chona chona, na chisa zekoda. Alikaida, ya chitegededa. Aba gurunedi, bahate zeda wana wana, osegira burunji. Fire brigade weri, chiboko sikwadi, erikuwa rati. Aba alishababu, nabategeze zada. Alikaida, echimanyi burunji nyo, chiboko sikwadi, erikuwa rati. Buli muntu na enafu nanziwa kubiyo kweri inda, na mutemeze zakoda, chino. Chendi kwa sichi tono, sichi akusaga, sichi alikoka ya daka seka, siri kwa kasini kamanyo. Nye jamu kumutwe Juma. Nino kufungiza, okunonya nyumba kunyumba, motoka kumotoka, jemba lula yebuka mubanga, kati, sichi alikoka siku. Utegeza. Siku gambie, bulizifocho na chile mguru neti. Bomu weziri. Muna woli sawe no baruka. Echon chiba tegeza. Gwenota baruka. Juma. Bulijoli mutu juu. Watagatengi wako polisi mwumusajia mwe. Hatikiza bichu. Polisi chito yugere. Uyugere polisi. Sikutegeza anga kwa chikuwe kwetu. Toko wenja nino kuzura Jasi. Nino noko mzura. Jasi yari. Hatino ulira. Besa wayo no baruka. Bomu njira bejireti. Mwoto kabaita Jasi. Mwoto kambaru lemu kwemu. Juma. Zona wazibasi. Fuso zite kwa baruka. Juma. Olimularu. Saji atavuso mtwe. Juma ugude daru. Zimbabuli. Botavika akule. Tumuvili. Juma ugude daru. Babulit. I know kwe yongira yu kumutuwa. Babulit. Kati mako tu sabi tani isa. Mama Loi. Wanji mama Jasi. Esonga ndese rieji. Eriemu. Jagala genda Kampala. Genda kulete simu ya tata Jasi. Tujemwe namba ya Jasi. Ngende. Sha. Ati mama Jasi. Bochango oyogera. Lero runo oyogede. Kubanga nange na yegara da. Okugende Kampala okulaba ku Jasi na yate
ani anaje tujiramu sha mama jasi na welika bolete sim nze zije mwe namba kubanga nze kafulu eh nze kafulu nza kugamba eh nza kugamba nze kafulu nze gire gendo lete sim. Hello. Hello. Fiona. Banange njagala Monica, mwesimu yeteri ko si kya mulaba atenga mwetaaga. Yafuna bizibu ki? Kati olubuto agenda dukola ati. Olubuto agenda dukola ati ya? Kakati mbadde nkwetaaga naye nina byenjagala okugamba naye si ku simu osobola okujjako ewaka. Kale dia. Singa chale ncho tunula mwongo no ulira cha ulira. I got this feeling and I can't deny it. I feel like this crush is getting on my nerves. Yeah. You know your puzzle. Mchabi. Ngo sirikiri te. Eh? Nange nune akava kumirimo. Kulika yo. Tonde bakati. Naka tuka. Kulika yo. Ebizibu bya neyongedde. Kati nina ebizibu bingi neyongera ke ebizibu vunanyizibwa nina bungi. Na Yesu onka sozimpuva. Zikuzitambuza. Nze kutte bwenti. Kanabwa. Zindi mutano kale zindi mu 10. Amuze mukwate chintu sita. Amuze yondesa akamwenyu mwenyu. Eh? Atu kyasanyuka. Na yobu zibu enda wangaba. Mukazi woyo muzibu. Yinsu ngorachi na kutumayo. Alimuoru temu temu. Omukazi wenjo kira kulinyalio. Wawagalili jambia. Ngatoli yu. Wenjo kira kulinyalio. Arabi ya delo mtu omu. Chintu chemulede nga chisimu. Omukazi wenjo kira kulinyalio. Aba ngari deka. Enumba. Ngari de kararankoma. Simanyi. Muzei mivule. Atenga nakutumye ogendo kakanya omukazi era kyendiko. Kati bwota mukakanya zingenda kusulawa. Okusula si kikulu. Kintu mukazi okumunyweza okumussa mikono gyo buliwanyiga bako kumuteka. Ate katya okugeza. Balese buno obugoyo butemagana buti buti buti. Tola ye mitwale ngula akagoya akatemagana nkamutu alide irinya lyo ajja kulabanga kabinda lyo esatu va mugamba nalimi wagundi nchakuba buloka funeji mzee mvule sende zonga nyinji nyo esatu kumukazi omulamba esatu naye katomaye mzee mvule nyinzo nsobola funa yo mutwalo gumune ekitundu egukola eki ogumune ekitundu tegukola katulabi guma puti gumune ekitundu akachi omutwalo gumune ekitundu tegukole sagala bya nalimye siri mu broker zo zilina ogulira kuba gitwakoze ku broker gitwasuze anja kongerira ko kubanga ebyo mwana wange iba byangi ate bwe siyamba gwe ndi yambani nange nja kutola ogumune ekitundu nkongerereko nese bizango jazinga amuzeyi mivule ngukaka santi sentence ngenda kwate mitwalo age ebili njikongere awo mbuli kyenkola nkolerera gwe sina kyenfuna mukazi wogwo okubana ye kiyamba gwe so si kale muzee tujja kuja Puzzle, puzzle, oh. Come on, Subida.
Guwa ni nzenga sikulaba ngako. Zani. Gwe mkama wa nsubila. Tonkoya. Linda kuhu. Soko deye weru mkwetu. Guna ingira luampaka. Mami. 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 Owaye, mami ya gano mule kanira. Vayo. No sangue, like you cover some of Kum, Katunda Bach. Only now who aimed to Aris, who will be your cousin. Only now who aimed now whom, now who waited, now what in the new one. Come back, Mukasa, they said. Mana, Anke, a good habit done, Mamma just waited the one. Yabba does Kumamba. Mwede kereko, ewa mwala wijasi. Ekampala! Ne mwana wange, ene nsiwe ya tuka, buli muntu ayagaliza uwe. Njagala, onkolele chini tuwachi, ojiyo kari yaka tete iko, akasengo kunyumira. Okambale, ogendewe kubise chifana ni. Ojiyo chimpe. Nze kasatuka bwenti makaga sozi bwepa. Ngenda kulwana nga bwensobola. Mpe sozi ekifaananyi ekyo. Oli sozi, musajja mugagga, mazima wanvu. Mwana wange soko situke. Njagala osituke. Kugambye situka. Obadde kisituka. Njagala okyuse mbuti. Nyenyame. Teko smile. Teka ko smile. Kugambye kumodola modola. Kakati nini, oye jiasi, yena kuluwa nanga mwensovula. Ave mima kaguo yu msaji, guo ino kudamu. Jiasi, ayino kudamu mchana. Mwana gula wakusuni kana enze gula ba nine vizibu mmaka munu? Shuchate mkwani. Nine vizibu mruviri luno jiasi wawe. Jiasi nine vizibu. Yesu ngarachi na gami ntebieta aga simu. Tueta aga tuogerebo ugezinga si simu. Nine vizibu evi ama anyebio. Ekisookera ddala ndowooza Juma. Mpulira bulwa ndowooza Juma ng'ali mu kyalo mpulira nga sirina mirembe. Juma wange kituufu mwetaaga. Ekya Juma ng'okitadde wabbali. Waliwo ono driver gwe twalese okuvuga Nansi. Ono Luka? Ye erinnya ngo walikotea. Mpande nawe nyingi yasiddawo nga kusikayogera mu Luka. Balinyo yoyo Luka. Luka ye bwe mulaba siddamu kufuna mirembe n'omutima gunjiringita wuluwulu. Sokoleke. Siddamu kussa. Sokoleke. Kyogala bawa mudde katawoza ku dereva. Bwe tuba tunyumya emboozi zino. Njagala ojjemu ebintu ebyo. Njagala ojjemu omusajja oyo. Saagala kuwuliramu. Linnya lya bba wange. Emboozi yonna gyonyini esseetaaga kumuwuliramu. Kubanga nze oyo mulabira ddala ng'omuntu atalina makulu. Ndabira ddala nga gano agagega agagejja bwe gati agaasama bwe gati gasaabulenye. Kankubulire nze oyo omuntu yantama. Ne tukugamba singa buno obulamu nabulimu na Juma nze jjasi singa awo sijjaawo. Naye ekyo ekintu nze nayamba kiyambo kifumbiro. Kyetaaga kulabwako. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu I'm going to go to the house.
Kona mukucha balabe gonza kubanga tukebera kumburu Singa chalecho kebera munda no manya chicho twala Ade diolo bade wangi na yon sanza I got this feeling and I can't deny it I feel like this girl she's getting on my nerves Yeah You know yeah, puzzle, puzzle, oh puzzle You know yeah, puzzle, puzzle Una agenzi ni mukwano. Mukwano kwa baba. Ala mu kusalu ni obera bide. Eh, na yabera ku salu. Bana, nga yamba. Ukaba. Kuba yamba de na fura. Mira kuinda pa bona. Singa chalincho tunula mu mwongo no ulira cha ulira I got this feeling and I can't deny it I feel like this girl she's getting on my nerves Yeah You know yeah, puzzle, oh puzzle You know yeah, puzzle You know yeah, puzzle You know yeah, puzzle nyanja Oh my God! What a man of class! Nayo manyimbo no kantu go we siriwaliza ddala. Osobola okubera nga weegombye kye kisajja. Si kyekyo? Okyegombye nkikuwe? He's a kind of guy. Buli mukazi go yandyetaaga. Omwetaaga nawe omwetaaga mukuwe. Nze nkikuwe okuba manyi we kifunayo akyagala kiyinza okundeka. Nze nekinviira wano.